Reggae vibe we play. Reggae. Omuyimbi King Saha atiyamuko freestyle eyalege gubadde muzigo mwerere abinyumisiza vibe zibadde waggulu ate eruye eno ate nga omukulu Bobi Wine mwanange avuddeyo n'atulagako ekifo kye wali ebusaabala era tulazi wali nga bagoyinga crazy ne mukyala we mwanange babadde bogereziganya ate mu katambi wano nga kigetinga ate welo nnyo bannange omwami Bobi Wine alina ekifo mwanange ate bwaguga eside eno ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kitambuya ddala bulungi nnyo era nga ngenda kubeera nga ntandika ne King Saha sigenda kubeera nga ndwawo njagala tusooke tukayiteitemuko ate wano akatambi k'omuyimbi King Saha ng'ali mutuwamuko freestyle ate maaso wonjije ate n'omukulu munanga ate Bobi Wine bwe kiti Reggae vibe we play. Reggae. Reggae thing we play. Mama. Reggae. Reggae music. Reggae. Jump live. Reggae thing we play. Mama. Reggae. Nyagala nyo reggae wangeze. Kuba reggae. Ankwatira ku reggae afunde. Kuba reggae. Man reggae. Wamula muziki okona. Kuba reggae. DJ Hasi mu nyumba mwali wano. Kuba reggae. Abana b'enkumba nabo we bali. Kuba reggae. Abokubayita nabo gwe we bali. Kuba reggae. Abana be nabo we bali. Kuba reggae. Nabekigungu mu nyumba mwe bali. Kuba reggae. Nabe nakawuka mu nyumba mwe bali. Kuba reggae. Nabe kasenge mu nyumba mwe bali. Kuba reggae. Jump live. Nabe mpala mu nyumba mwe bali. Kuba reggae. Tuli wano muziki mama gubuga. Kuba reggae. naye nga bwekityo munanga ate bwekitambudde omukulu ate munanga ate King Saha ono ye muganda wange ye mu freestyle ate muganda wange ate mulala nnyo gwe alaba jabina tuyogera nga akatambya kukola baka trading ddala ate wali ku mukutu munanga ate ogwa TikTok kati abo kankujoko ate nkutegeezeko nti no Bobi Wine munange avuddeyo ko wali batulazeko akatambi walinga babadde bagenda mu nnimiro by the way era eside eno era nga bagoyinga mukate crazy nga banyumyamuko munange ate wali naye tulaze walinga era nga bali kwa iwe yaabwe nga bali mugenda ebusaabala wali mu kifo kutwala kunona omugusha waffe gwe tulina ebusaabala Omugusha. sogamu Sikatono onkange. Omanyi omugusha kufaananamu omuguta. Kakati. Badde nga muntu akunona gwani. Otegeeza muwemba. Tugenda kunona muwemba gwaffe gwakaze. Bannange ne tugenda kukozesa ki Tugenda kukola tunasobola omubisi ndaza kukolera omulamba. Omulamba Mwenge muganda ne bagweta omulamba. Omwenge omuganda baguyita bwakata oba tonto Omukiga balagweta oba miro bucho miro buchu miro buchu omanyi lwaki omwenge omuganda baguyita miro buchu bwonywa obuchu bwe buno bwowandula kati omira bwowanda obuchu obadde ongamba omulamba turaza kunywa omulamba onenda kunywa omulamba onenda kunywa omulamba gw'abakiga abakiga baranywa omulamba buli mwazo baraza mu bbaala bakanywa omulamba kasenge olukiga lwange oluusi luganda naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde eside y'omukulu Bobi Wine kosa ate ne Babi Kyagulanyi munange nga bafunyemuko kadde eyo era nga kitambudde ddala bulungi nnyo era nga bwolabye munange ate mu katambi ngenda kubeera nga nkomawo maaso jjukira nti nno ngenda kubeera nga nkulaga ate munange engeri gye baatuusemuko eri ate nga bakungula omwembwa gwabwe munange nga bwe kigenda okubeera nga kitambula ngenda kubeera nga ate nga nkusaba nti no video gimpe like no ku subscribinga jjukira nti no beera ofuna notifications ate ku video empya
eziba zijja wano ku Jamina TV. Genda kubeera nga nkomawo ate mu maaso yo katono nnyo bwe